Era Edward Kennedy muganda waba Kennedy ava mu Kennedy family yali senator wa amanyi mu America ye miyaka gisoba 40 yayitibwako ne the lion of the senate kakati mu miyaka eyo ejensanfu yakyala nako e South Africa ngaze kukyalira Desmond Tutu bwatuuka yasalawo n'okusula mu makaga Desmond Tutu mu bumenyi bw'amateeka kubanga South Africa mu kiseera ekyo waliye teeka eryayitibwanga Special Groups Act abaddugavu temubeera na bazungu buli bantu mulangi yaabwe oba mu kibiina oba mu takisi oba mu woteri ne bwekuba kufumbiriganwa buli omusigala mulayiniyo Kennedy bwe yajja naganze ensula wali Desmond Tutu mu bumenyi bw'amateeka ni olw'okuba yali munene senator mu America atenga abakabulu wa South Africa bali betaga obwagizi bwa America n'ebongereza bamuleka namenya amateeka Kennedy na Desmond Tutu so naye ekindeseza Kennedy ampuliriza kolaga anti Kennedy family yali nsale nnyo mu struggle y'eddembe lya abaddugavu mu America so abalwandizi b'eddembe lya abaddugavu aba Martin Luther King Jr. Malcolm X n'abala kati bebamu ku bantu abaongera Tutu amanyi nga bo batandika butandisi kati oluwali bebali batutu b'ebiseera ebyo Tutu okwegatta butereevu oba n'okuwagira banaffe aba ANC abaali batwalibwanga ekibiina ekyabayekera kye kimuyita liberious kiraje kubanda bye kakati ekimuyisa liberious kiraje munadini omwewaguze si kuwagira ANC kubanga si memba wa ANC Desmond Tutu mbulamu bwe awakanya buli kibi newe kiri niwe kiba wakawuwe yawakanya Isirayiri mu kutigo mya aba Palestine okuva myaka gyenkaaga takitandise kati nti kubanga akiraba kiri convenient Tutu amazima badde agogera obulamu bwe bonna nebwegaba nga gali inconvenient nebwe kiba ng'ekiseera si kituufu ekyokugogera kubanga abantu abasinga twagala okwogera amazima mu kiseera ekituufu twagala nnyo okusanyusa twagala okubeera politically correct mu bulamu bwa Desmond Tutu abadde tayagala kubeera politically correct nkugambye nti nga dini owe Johannesburg okuva kumukubiriza abakristaayo nga bakyerupa abawagira enkola ey'obukabulu yayimiriranga ku nguudo n'abawakanya ne yeegatane kubeeka rakasi ng'akyali mwawule asomesa mu theological college South Africa ne bagenda batta abaana mu 1976 esowetu baana bali bawakanya kubasomesa mu lulimi Africans olulimi olu Africans lulimi oluwogerwa bakyerupe be South Africa bayita ba Africana era botogere ekigambo apartheid si kya luzungu yes. Kiri mu lulimi olu Africans olulimi olwakolebwawo wakati w'okutabula ennimi eziwerako ezabajeru nabo babereberemu awo ndaki oluzungu oludaya ne bagata olupotugo ne bavaamu n'olulimi olu kakati abazungu mu myaka egyo baleesa amateeka nti okusomesa masomero language of instruction olu African lubeero olwanguira bera olugezaako okusukulumya olulimi olu ku ndala kubanga baba abaduga bali tebalina mutawana na koze saluzungu ngabaga olufena siruwaffe ne bakyerupe be South Africa nabo siruwaabwe kati kitegeeza bw'olusukulumya tewali ku bantu be South Africa olusukulumiza kati abazungu bagamba ffe twagala olulimi luno olwa Africans lusomesebwe n'abamu abaddugavu sikulusomesebwa ekyo kyanjawulo okufuka language of instruction ne bwoba ogenda kusoma science omusomesa lulimi lwasomesezaamu byanjawulo yes. Tebayina buzibu kulusoma bamandira bonna boogera Africans baalusoma kubanga baakitegeera nti bwe tuba tutunkana oli tulina okumanya olulimi lwe ekyo kirala naye okulufula language of instruction ekyo kirala kati abaana ab'amasomero primary senior ne beeyiwa ku nguudo gavumenti y'abakabulu ne bakubba amasasi Desmond Tutu yadde abakristaayo be abamanyi empagi ekyo kye baali bawagira yakiwakanya era komiti eziteekebwawo okutabukira gavumenti ye South Africa n'okubudaabuda abo abakoseddwa Tutu y'omu ku baazikulembera oba abakristaayo b'abazungu bakkiriza ebyo tebimukwatako ekituufu kisigala kituufu kati 76 nga gwako wagenderere sotho okufuuka bishop kati avaako katono mu South Africa aba ali eyo 77 batta omukulembeze wa Black Consciousness Movement
Steve Biko yali muvubuka muto myaka 10.